waka bito waka na nawe. Ogamba te yakulina mutima ramera omutima kuwade omulala ramera ayayi yakukubye amabega ramera ramera ayayi yo amanya ne dobozi mpitwa gested out of vibes entertainment edmond entertainment yakabi anti ngandi wano mu kizimbe tuberewo Masibamu masika agama singa singa kuba uliboda no kuba ipe kama mano lumiai asiba kumagwa agama lero mpoye jovolaba ai ai ebintu ebyo byokunya carbon nzenganze mbulamu bwange mbadde si newembera sinabira bakuye sinalaba de neighbor babi obaje ebiri naye nga sisubira itawe lezo nga yatabu kati atawe bakimbu zanze gested olaba sibira basibiuliranga nako kati yao Wakabito wakana nawe. Hey, chichoma nyiko, chichoma nyiko, fara chichoma nyiko, mama ye. Ebisele bisinga, nze kati ekintu kye nsobola okugamba ku bantu nti olabira omuntu omugabi. Atagaba tafuna. Naye singa abantu mwenyini musobola okulaba ne mugaba kati gested katandise funa kitegeeza kakola ki? Kagaba kitegeeza. Ogaba, you give a little, you have a way cause. Bintu byansi ogaba kyolina era abasinga kati kyemmanyi mumanyi mbagabira ekiziki mu full swing ebisigadde era mbiwulira n'ebirala era ebintu bingi nnyo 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 naye nga still I just study. Abantu kye batamanyiko kye nsinga okwagala emukyala wange mwagala nnyo kuba abaddewo mu mbeera yonna abaddewo nga tuva ku zero paka kati essaawa eno nti abaddewo every time she kneels down in the morning n'asaba n'agamba Katonda nsaba owe gested kino na kino na kino mwagala nnyo kye kintu kye nkyasinze okwagala essaawa eno. Wakabito wakana nawe. Hey, chichoma nyiko, chichoma nyiko, fara chichoma nyiko. Bali banji na ye birowozo bye yabiwa mwe. Timbito jira byerero. Atono. Mami. Siba mu masika. Agama singa singa kuba. Mwendo mleke. Desimanyi onziza amanyi obugambo bw'oyogera ebiseera tekina kyekintwalira kwetonda cause nkigezezzaako era nkikoze ne kubisi ku bintu byonna ebisinga ebibaddewo ndowooza omuntu asobola okiraba n'agamba nti maybe kimutwalira kinene nnyo kimutwalira kitini naye nga nze kintwalira kitini nnyo okwetonda to say I'm sorry it is something very simple kye nakuzibwa nga maama wange ngamba kintu kino kyangu nnyo kozi kigonjola mangu society ya kyovola bakitini nnyo katyolina ebali oli musanyu yakwagala ali munaku n'omunnyo yeewola walalalalala towakana nawe tendi wakabito wakana nawe. Kati wa mulunji yomulesene nali wanti zagenene bali olokuba.
abantu ekintu kye batamanyiko ndinali nakuba musawo nankola PCBM ekyo ekintu abantu tebakimanyiko. So nzize nkula nakula nsoma nga nkola sciences all way nzize nkola then HSC nenkwasaganya PCBM nga my dream was to become a doctor, was to become a chemist at least. Naye ensi bwetyo kijjawo ekiti. So ebiseera ebisinga abantu abasinga mwenamwene era kyemmanyi temukimanyi naye nga bwekityo bwekiri ekyo tewali ati agama singa kuba uli woda no kuba iwe kama mano lumiai ebiroto binji vyo subira okuferio magara kaina video mpia uweli ebirunji no muwango manyio tu serio muntu bo katete ino muwa kagata kalunja konogula mumpe okweno kumya mumuyaga omunji gweno toba ya sigala manya ne dobozi justedi bagala nyo omunji gweno la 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 to wakana nawe ndi wakabito wakana nawe.